Mwebale nnyo bannaffe ye Minisita w'ebyenjigiriza mu matendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo yambalidde abasomesa abatandise okukabasanya abayizi basomesa n'ategeeza nga gavumenti bwegenda okuluma n'ogwengulu okulaba nga abantu bano abava ku nnono z'abasomesa bakangavulwa. Gavumenti egenda kwongera amaanyi mu kulondoola abakulu b'amasomero wamu n'abasomesa ku ngeri gye bakolamu emirimu olwo abanaazuulibwa nga benyigira mu bikolwa ebikontana n'ennono z'obusomesa bagobe n'okusazaamu amabaluwa gaabwe. N'amasomero gonna agali muno bagenda kutandika okugalambula. Bwe wabaawo agasajja agasomesa agabereka ku bwana bw'abandi obuto tugenda kugasiba, tugenda kusazaamu empapula zaabwe. Bino byogeddwa mu Minisita w'ebyenjigiriza mu matendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo bw'abadde asinkanya abakulembeze mu luka gw'e Lunyolya mu ggombolola y'e Kalagala mu disitulikiti y'e Luweero. Asabye abakadde okulambika abaana mu mpisa ennungi n'ategeeza nga bwe yamaze dda okuweeza ttiimu ekole ku headmaster wamu n'omusomesa ku ssomero St. Joseph's Bugombe e Luweero nga bano basuubiza ku muyizi waabwe mu mpalo w'ekibiina ekyomusanvu ne bamutikka olubuto. Nze naswadde n'enswaluka. Mwabakadde mulina ekitundu kinene eky'okuzanya okulaba nti mutuzaamu empisa ezissa ekitiibwa mu baana bano abawala abato n'abaana abalenzi. Njagala tuvumirire ekikolwa ekyo eky'okutulugunya obwana obuto naddala obwana obuwala obuli mu masomero. Abatuuze bamulopedde ebizibu eby'enjawulo muli enguudo ezeetaaga okukolebwa wamu n'abanoga emmwanyi ento nga bebaviiriddeko omutindo gwazo okusereba. Mbasaba ekintu ekyo kirwanyise mu ggombolola yaffe eno tulabike nga tufuna ssente. Abantu ne banoga emmwanyi ento ne bawagira ababbi kubanga ababbi bwanoga ento ate abasuubuzi ne bagula. Oluvannyuma nga yambiwako abayizi wamu n'abasomesa wadde ebibiina by'abavubuka n'abakyala ebikozesebwa mu kulima omuli ebbomba ne kasooli ng'ayita mu kibiina kya Muyingo kya Hoti Foundation n'abakuutira okubikozesa okwejja mu bwavu. Njagala mubeereko ebintu bye mukola bye munaatunda mu katale. Kyokka akulira ekibiina kino Ssaalongo Christopher Matabi amulopedde abavubuka abeefunyiridde okutigomya abakadde nga babako ebibaweebwa. Kyensuubira nti si kya bwenkanya abakadde abo bakyalina omulimu munene gwe bataatukolamu. Baakoze mesegi oba enjogera eyagguddwawo we tugaba ebintu. Ebintu mu kigo ky'okutuwamu abavubuka n'abakyesobola ekigambo ekyo kankikozese kuba bankikozesezza. Timubiwa mutya emirambo egitambula. Kyanyizizza nnyo. Oluvannyuma wadde amasomero 2 n'omuzikiti ensimbi obukadde 10 zikozesebwe mu kugaddaabiriza. Awadde n'abakulembeze abapya ssaako n'abakadde ente 3. Robina Nantale yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.